Njagala okubagamba nti Salim Saleh ayinza okuba nga takyaliyo. Bw'oba oyagala okumanya nti Salim Saleh taliyo, laba ebyagudde ku sipapa. Kubanga sipapa yabadde baaka, Salim Saleh yabadde baaka wa sipapa. Kati nalweyisa amwesibyeko. Kati awo njagala okubagamba bwe munaategeerera amawulire ga Fenti Machi. Njagala okubagamba muyinza okuba nga n'afande Saleh baamuziika dda. Ani agenda okubanja afande Saleh? Bana abasajja tebayina ddiini. Afande Saleh bayinza okubanga baamuziika da da da. Mwembuulira bwamulabako nga bamututte mu ddwaliro. Afande Saleh mukazi we Jovia abadde tabeera naye. Kati ani agenda okuvaayo mbu abuuza Saleh? Ani agenda obateeka ku kugundi ey'amaanyi? Bagamba bugambi bayinza n'omuziika n'eyo mu wetland eyo. Singa mumanya abantu abateekinga life very simple, beba n'abasajja. Kyovola banga Uganda tetuina any achievement je tufunye because we are being ruled by abantu abateekinga life very simple. Watch the game. Abiriga wano yabe pankirangako. Abiriga. Wallahi bakuba abiriga natumbera ne mubanga. Erabi, bana basajja okufiirwa. It's not something that shocks them. Bagamba, he's gone. Baya kubira no mkumiza basimu, mwana have eliminated him. Are you sure? Have you succeeded? Yes. Okay. Nge you gone case. Imagine netubiringa na abantu. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Panange faba abantu basilamu betufiirwa ngogamati. Inna lillahi wa inna ilahi raji'un. Nebuli yobu sajja bwe kubira bwe kubizi masimu. Omusajja Kirumira yalabanga kayuhura na alaja na bannanga akasajja kantwala. Museveni ngagamba toyisa mubiri obyange. Nawe mayega bwe batyo bagenda okutwala. Aga katonda muggulu olowooza nti Museveni akudefendinga nnyo. Ajja kugamba temuyisa mubiri obyange. Mbagambye oyo afande Saleh. Mbuulira ani agenda okuteekawo ekibuli mbu produce gundi. Ono gundi ono musituni lwakuba bakola ki? Musituni ono lwakuba obwana bwe bwali tokativu obwo obwana bwe mwalaba obwo obuto. Naye kye baalabye kye twabalaze. They don't. Bano abasajja tebakyasobola kuddamu ku anawunsinga muntu mukulu nti afudde. They cannot do that again. Ku kye twabalaseeko. Twabakudaalidde. Bana basajja ne bekubira amasimu ne bagamba bannange ani yagambye musituni mu mugambe nti afudde. They cannot risk. Kati oyo afande Saleh bamugenda muziika ke bumba ettaka n'enkokoto finish. Ani agenda omubuuza? Mbuulira agenda okuteekawo gundi amababuuze. Kati gwe mayega damu otandika okuwuluma amannyo. Gwe mayega damu otandika okwepanka mwe bakiyimba Freeman, mwe bansereko Muhammad, mwe bahamu, simanya mwe baani. Mwepankira ku busajja buno mazima ga Katonda mugu. Ova ku muntu atamanyi waabwe. Bannange wetunuleko ndaba muliko abantu almost lusanvu. Naye wallahi buli omu amanyi nti I have a home. Naye omuntu atamanyi waabwe. Omuntu afaking ewaabwe. Na faking emyaka gye. Na fake. Museveni mumanyi abaana baalina. Museveni mukimanyi nti aweza n'ekiraalo ky'ente. Aina n'abaana be mutamanyi. Kati omuntu wabadde abeerawo mu bulamu bwe bonna bonna ng'abeerawo bw'atyo. Do you think he's going to care about life? Oba okitegeera? Era nze bwe ntunulira buno bumayega amazima gaka. Ate buno obusajja buyina eddagala. Because omusajja omuntu nga yabumatidde ne bw'omugamba tasobola kukola ki? Naye baganda bange njagala obbagamba tubeere serious. Mayega bw'oba toyagala ku producinga kabaka, ffe kabaka tujja kumweproducingira. Mayega, tolowooza nti generation eno gy'okyalimba ye yaba generation ebali ab'edda be mwagambanga nti simanyi omwezi gugenda kuboneka.
eno generation inzi tulaba nebiri muki twalaba twalaba gundi olanyanga bamulese wane mu America twalaba kabaka nga mumukukusiza mumuyisiza wansi mumututewa gundi gwani gwe ani gwe mayega tukuwadde banga tono otherwise ugenda kulaba ngenseta busi. How much they get? Otherwise, ogenda kulaba ngenseta busi bulala. Baganda bange mwabali mu diaspora, naddala bali e Dubai, abali e Bungereza, abali mu America, abali e South Africa. Bannange mukuume ekintu kyaffe nga tubadde tukikuumye. Differences ze tulina within, tuzidissolving within. How much they get? This friend, bana abasajja tebasobola kutupenetratinga. Ndoza mwalabye balamu yafulu yapuluse na bupuluse okudduka e Bungereza. Balamu yadduse na budduse okuva e Bungereza okuyingira Uganda kati alina Uganda tasobola na kubuulira bantu nti ali Uganda because akimanyi nti alina omusango yate balamu balamu wano badde kyali wange naye bwe nawulira nti birimu ebya organize balamu bwena bannange njagala muntagingire balamu mugambe kojo mugeza akugambye waliwo abaana be nawulidde nti oyina gundi eyawa eyeseguku ya seguku ya zana ndio ina gundi agency mtu alabana nga mumazo kubatunda era kino kiddayo kuba na Uganda okwagala sente kumwagadde sente wallahi move Uganda nga musaininze bipapula tomanyina bipapula byo saininze otuka mu nyumba ya Warabu otandika okukaba bannange mugume mulekerawo nokugenda mba Warabu owato manyinto jabulaya. Please mulekerawo banange musigale katuli baleti nge gwanga lya fe bwe munagenda ebulaya mwe munagenda mba Warabu wallahi bagenda basalamu ebiwoolo byamwe so bala munawulidde nti oyina agency yatwala abaana bali babagaana okufuna match kino njakujja mu inbox bonachigana bala mutugenda kuteeka ku international warranty